Atumatu ye omuvubuka owa NUP'u ateredwa mu solitary yamajje ate n'okumuma emmere okumala ennaku ssatu. Ku PROJOURN media nagamba omukulu amanyiddwa nga Sanya omuvubuka ono fenna tumujjukira ennaku nga bbiri emabega bwe yabadde mu court martial ng'atumatu bazze okuwulira emisango gyabwe ate n'awanika omukono n'ayogera ebigambo ebyabadde ebikambwe. Yavuddeyo n'agamba nti bwe muba munenya abantu okuwagira Kyagulanyi ate mwattu mutusalire omusango okusinga okutuleeta eno we mutuza we mutuzaayo nga mutuzunza ng'ate mwattu tetumanyi kituufu kye twakola. Omuvubuka ono kituufu yayogedde ebigambo n'agamba nakyemalira n'abantu bo mugezeeko kubanga ate mutegeera eggwanga bwe litambula n'amateeka. Yayogedde ebigambo byabadde biyitirivu nnyo era nga aba opposition oba abantu bonna aba Bobi Wine balabidde ddala nga ono yafuuse omuzira mu ggwanga erya Uganda naye ate mwattu amagye nga bw'ogamanyi gagambye kale weebale byogerera mu bantu ffe katukunyigire eno ebbali. Omuvubuka ono Sanya amagye tegaaluddewo ate mwattu ne gamukwata ne gamutwala mu kasenge ke bayita solitary. Akasenge kano bakuteekamu wekka. Bakuteekamu wekka mu kaluumu ate mwattu ne bakusibira eyo nga kajjudde enzikiza ne bakuteekayo nga tolaba muntu yenna mu kaluumu ako ate mwattu ne bagamba omukulu oyo Sanya ebigambo yayogedde bingi yatulabisizza nnyo kye tugenda okukola ng'amaanyi alayika ayina mangi mu nnaku ssatu tumuwemu olunaku lumu emmere ate nga tumuwa mmere oba yakyamisana alyenga ku makya ate mwatutaddamu kulya kumala ennaku endala bbiri. Abasajja bano bakambwe banyiivu naye nga weebuuza ki abantu bano kye baabakola ng'ate mwattu ekyo kiraba olw'ensonga nti bino byali bya bululu. Byali bya bululu na kampeyini. So mu mbeera eyo omukulu Sanya essaawa zino obwenjogerera ali mu solitary solitary eyamajje gye bamukuumidde eyo nnaku ssatu talya mission gye bataddewo oba ge mateeka ge bataddewo orders talina kulya okumala ennaku ssatu olw'ensonga nti alabika ayina amaanyi mayitirivu okwogerera ati bwabula n'abasajja b'ebigambo ng'ebyo. Naye nga bino byonna tubivumirira nene weebuuza human rights ya Uganda eriruddawa bonna bawangaddya simanyi wangaddya bali eyo tebalina kye bakola just kulya buli ssente na kuvaayo kwogera bitakwatagana. PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.